It is a final channel being there, no. Bebe kuru akukuruma, ayogero obutono tono, awandi ikovu nenenene, ensonga ya Alpha. Alpha, ya iti wakutimu ya Gwanga, ya under 20, ogendo kurepresentinga Uganda. HMB, Alpha anga alimu S4, aino kutule vibuzo bie, ibia kamalirizo, olive exams, na missing ebimu, kati mukukoma ho, ndowoza bebe kuru naloza wajia kola o special arrangement na yatu ule bivye. Echita asobose kati alajana agambo mwana we yali ku mulimu gwa Gwanga. Omulimu no mukuru okuchikirire Gwanga. Omwana we yali achikiride Uganda mu under 20. Under 20. The hippos. Na ye, bigambo bingi ebyongeddwa ku tieri. Tali ku timu lwakuba ya qualifyinga. Baka kakomu kake, akaliba katono, byona byona nebyogerwa. Naye nze kyemmanyi, kasito qualifyinga noyitibwa ku squad, kitegeeza you are good enough. Kubanga, squad yo baba tunulide ensi yonna. So, kyonna kyonna tiyeri kyali, ayinza okuba si mulungi okusinga first 11, naye mulungi to make the squad. Era abeera representing Gwanga, asobola okulipresentinga nga ayambako abalala okutraininga. Asobola okurepresentinga nga ayambako okuteekawo hype kati nga hippos welina hype olw'okuba omwana oyo. Era asobola okurepresentinga Gwanga because omupiira gubeeramu on and off. Wesanga kati yabadde tali ku form n'atasambayo wadde omupiira n'ogumu. Naye ekisinza okuleeta ennaku era debate eri ku Facebook esaawa eno. Bagamba otegeera otya omwana wo nti alimu S4 n'omukkiriza agenda akiikirire Gwanga. Otegedde omwana ali mu candidate class era otegedde bagenda kola ebibuuzo. Naye gw'oyinza otya okukkiriza omwana wo agenda representing Gwanga mu tournament egenda okutwala part of the bibuuzo okujjako ng'ogamba nti nno okusoma si kintu kikulu nnyo. Naye ddala ng'okusoma kintu kikulu ng'osasulidde omwana paka S4 n'atuula olwa ssenyiga omukambwe ate opportunity n'ejja nti bagenda kola finals ate n'omutwala agenda representing Gwanga. Bw'atuuse eyo, ebintu ebitambudde nga ebitambudde, teyasambye wadde omupiira n'ogumu, bangi ne bamwogerera nti akaliba katono, aliko lwa family influence, aliko lwa kuba muzeeyi ayogedde bingi nnyo, kati muzeeyi ate avuddeyo alajana. Avuddeyo alajana agamba omwana government emuyamba atuule ebibuuzo. Kusoma nno kuzibu, bw'osomera n'otuuka okutuula S4. Kati yao katusubide. Kupa kati wate wakode bibuzo bili. Kati vyoko zeko. Jeba na besinga kone. Wako simba F over U. Kupa. Na yon izo kuhita ezisi gade. Alpha sobolo kuhita ezisi gade. Na yesi manyi government na yon yandibade eteka o. Eteka teka eyenja ulonti. Dalo mtu wabagenze kuo. Bazi international duties. Ingedia bitongo lebino jebili vyombie vya government. Basobola okuyiyawo olupapula olumu ne bagamba bano bakola luno because tukkirize ne logistics ez'ebibuuzo nzibu kubanga tebagenda bakola empapula ne bagamba nti luno lwe batudde omwaka guno bagenda marking aba grading based on that paper kata ate bagikola how sure are we ndi bana bagenda ku hippos tebalaba dda lupapula olwo okuluyitamu ne bagamba nti nga bamanya ebibuuzo tekibanga kuba bigezo. Niwa berawo sets nyingi ezenja olo yonebu zekola. Okujia ko inzo gamba. Aba antuwa beraba vili. Obaba satu abata koze vivuzo. Yonebu namba eseti ngoru papuloruo. Irete keo ne marking guide. Yabo boka musubject yeyo. Chi inzo kuba mu expensive. Na yoku somate kugwayo. Noza Alpha. Senga na abata koze bulunji S4. Akia soboro okulindako. Na ye. Ila nepapule sigadeyo asobolo zikola na ziita bulungi. Kujako sebo obo misi nze nepapula anga nya. Kaba kawedemu kwa aluwe nepapule zimunga obato zikoze bajja kuteeka mwani graded. Na ye, ebibeera wo mukurepresenting Gwanga. Wosala wo okuyiwa wo mubiri kure Gwanga lyo. Kiri zanti olinabi ofirwa era chechu kufula hero. Ndoza bebe cool. To yomba nyo. Tola jana nyo, echo chechijo fula Alpha Hero, ntia hirao Gwanga lyo mubiri. Nagenda sambo mpira, ngeno batula S4. Chegegaliko kati, but still,
I want your opinion. Bebe kula yambi watia oba Alpha oba mweyo timu yonna because tetumanyi mweyo timu bali musanvu abantu abo musanvu yunebu eba koletia because ba representing egwanga atera nechino nacho it is part of their future because ero mpira waweze miaka 3 obo guvude ko chitegeza you have another half of your life eri nga oli mu future yo chovola ba omusambi asambi mpira na atasoma aba ingira abiri mu munana bane bava ku campus balina emirimu gye bagenda okukola yari tayaringa katwa abate yafuna sente nga yasamba busambi mupira kwe kubona abona we kutandikira awo munsi kati noza yuneb kwata ganene fufa balabe because bino jja kwetaga muko ku sente balabe costs ya abana bano omusanvu aba representing egwanga basobola kutula ebibuzo byabwe ebya S4. It is the final channel being there, no? I'm out. Tice on the beat. Olichimoli, dinju chiyo. Olichimoli, baby, dinju chiyo. Olichimoli, dinju chiyo. Olichimoli, baby, dinju chiyo. Olichimoli, dinju chiyo. Olichimoli, baby, dinju chiyo. Olichimoli. Dance. Do the dance, do the dance, do the dance, girl. I said do the dance.